mwebale kwe kuumira kumukuto gwa Ugandan lifestyle nze asigaba mu rishide waliwo story eyafulumidde kumukutu ogwa Ruth Kalibala Bwanika era story eyo yatambudde nnyo yakoze nnyo amawulire nga taata ate yebaka ku mwana myaka 14. So story eyo yakutte nnyo ku mitima gy'abantu era mu mbeera bwetyo abantu bangi nnyo ne bakyewuunya era nayo basiika abamu bavaayo ne boogera ku eyo ensonga n'abantu bazze aboogera ku nsonga eyo naye ekintu kino eno nga sinaba kubawa bigenda maaso Fiffi Da Queen ayina ensonga era ayina omulamwa gweyayogeddeko okwekuusa ku ekyo kansooke mu kutereyo omuwulire n'oluvannyuma nkuleetera ebyala omulanga gwange olwaliro njagala kugenda eri omukulu minisita w'abaana Balamu Barugahare nkwegayiridde mukulu Balamu situkira mweyamba omwana ono. It is unfortunate nti abantu b'osanga bavuluga emisango nga gino egitusibwa ku mwana ow'obuwala obuliisa maanyi ebikyo okukubwa okutulugunyuzibwa okujogebwa abasajja bazadde nga ffe. Everybody need to stop. Omukyala agenze n'ayogera ku poliisi ye Kajjansi. Eyo poliisi ye Kajjansi yemu ku poliisi ezikyasinze okulya enguzi ku dduniya Uganda. Nze mbaddeko mu misango gya rape defilement nga giri ku poliisi awo. Naye ng'ogenda okuzuula nga bonna abaalidde ssente mu musango ogwo balina n'abaana ab'obuwaleeka. Omwana bamukutte. Naye basajja mmwe. Mwekisa mwakiteekawo. Mukolerani ebya ddala mukolerani. Mukolerani. Omwana bamukutte. You people mulimba. Mubiringa ku fair once in a while. Yes, enguzi mujagala. Tukimanyi naffe enguzi ebabeezaawo. Naye enguzi emu mugirekenga. Kale mulye naye era mukole. Kubamu akafaananyi ng'omwana ow'obuwale yakwatibwa mwana wo. Nsaba buli omuntu ali awo antagingire afande luko esikire antagingire omwogezi wa poliisi omupya antagingire abapoliisi bonna let's tag them tutambuze vidiyo ebatuukeko poliisi zaabwe zigaanye okukola poliisi ziyambeko. It's the same thing happened waliwo era kesi gye tulimu sinaagala kwogera poliisi yayo kubanga kati ennaku zino balaga bakola they are even following up naye before we entered into their case nga baakisuula awo omwana avunda wansagwayo nga ne treatment teyafuna naye mwe abasajja abebaka ku baana bammwe mu mitima gyabwe muyinamu ki katonda bwe yali abatonda yabateeka mu kintu kibannange mulya mmere kituleme giwa baana ku bakazi abali ku makubo omukazi gw'ogenda okugamba kino akugambe tewali buzibu n'okwata omwana owo gw'ozadde muba mubayambululiramu muba musaddaaka baana muba mukola ki basajjamu eddala bannange muba mukola ki nga muli babi nnyo n'oleka omukazi eyenkana oyo omukyala mu nnyumba nodda ku mwana owuwo w'omuntu uyo zoyiyi basajjamwe nsaba muntagingire palamenti y'eggwanga munkwatire ka vidiyo mukatuze ku peegi ya palamenti mutaginga ababaka tulina ebibaka ebikyala abakazi mmwe mukoze ki ddala kiki kyemukoze abakyala abakazi what have you done for women mu kifo ky'okulwana muliise maleji bbiiru muleete ebbiiru enkakali ku basajja abakwata abaana mulete kuteeka ekkakali ku bakazi abatubusanya abaana ab'obulenzi mulete kuteeka erista omuntu akutta omwana endowooza ya Fiffi Da Queen ndowooza mugiwulidde ku taata yajjula ebitannajja kintu kibi nnyo era ekyetaagisa ekyamazima okubeera nga amateeka gakola naye waliwo ka story ke njagala okubabuulirako nzijukira bwe nnali omuto waliwo banneyiba baffe neyiba waffe oyo yayina abaana baali bataano nga kuliko abawala babiri n'abalenzi basatu naye kati ngenda ebintu ebisinga mbitegeera mu kiseera ekyo maama ono buli we yabanga agenda mu kyalo banga bafiiriddwa oba ekintu kyonna ngakwata bano abaana ababiri
ngagenda nabo mu kyalo. Kati abantu abamu bakiyita pleating nga mbu yakikolanga kubuzaabuza oba kuteekawo mbeera kulaga musajja nti munnange gye ndaga sigenda ku bwenzi. Okiwulira? Naye ng'abalenzi tabatwala, atwala bawala bokka. Ebiseera ebisinga ng'abaana baneenu ab'obuwala obudde bwe buzi oba nga bazadde baabwe bakomyewo ogenda olengera nga babeera nnyo mba neyiba. Abaana abawala nga babeera nnyo mba neyiba, abalenzi bo babeera wa? Waka. Era maama waakomawo abaana bano abawala ne bavaayo eri ne mba neyiba gye bali nga tebali bwabasajja no wabula nga bali mmaka omuli omukyala. Kati ensonga eyo kafenefene tujeebuuza. Kale nga tuyiza nagenda kyegendereza ne kati bino ebigenze bivaayo otandika otegeera lwaki omuntu oyo yakolanga ebintu ebifaananako ebityo. So kati abaana be nga bati era ng'afuba okulaba nga abaana baatuula nabo okubabuuza kumpi buli wiiki ki ekiriwo ki ekigenda maaso n'ebirala. Abaana bano newankubadde baali bakuliridde abamu nga bezeza emyaka 14 abalala 15 waliwo nawo we baatuukira ku myaka 16. Kati nga maama ono sometimes abeera waawo oluusi ne yeenoza noga obudagala nga namwe bumanyi oba lweza oba biki takaba abaana mujemba naazeeko lineeddagala lya mukisa n'ebirala nga wobimanyi munnange. Kati kumbe mu kwagala okuba naazangako maama ono alabika yayagalanga okkeberaba n'abaana alina okubanga ekigendererwa kye kyali kyakeberaba n'abaana era ng'ogenda olengera kumpi buli oluvannyuma lwa wiikisi bbiri oba ssatu nga maama yenga waawo obuddagala nga abaana bange mujemba naazeeko ku ddagala owulira. Kati ng'abatwala abaana abo abawala abalenzi tetumanyi oba bo baali tebanaabanga ddagala awo nange ekyo sikola ki sikitegeera. Kati alina okubanga yalinga agenze okubakebera abaana baneenu tebeetabanga ku mbikola bya mukwano okifuna bulungi nnyo. N'omusajja ono mu kumwekengeranga wadde yali nannyini baana ng'amanyiti ssaawa yonna omusajja akyuka omusajja ameeka abantu babako ebikyamu abantu babaneemize wakati wetunuli ono wabanga oledde abaddeyo n'omukazi omulala n'ono nga waali kati omwana obwana kikyabeera akusikirizaamu ddala ddala. So mu mbeera bwetyo omukyalo yasobola okukuza abaana be naye abaana be we baavaamu yasobola okuba nga yabuulira abantu n'abagaba bannange omwana omuwala aseera na nnyina w'oba w'alina okuba w'oba toliiwo olina okuba nga atlistiko olina information gy'ofuna okuva gy'ali kumubuuza kati oli kuki n'abazadde abala. So kati omulembe gwakyuka obwavu bwajja emirimu gyajja na buli kimu nga mumanyi omuntu aba alina okubeerawo n'akola n'apakasa n'ebirala. So kati ne tubeera n'abasajja ng'olaba oluusi yakuleetera ebirowoozo ebizimba tukole bwe tuti abamu nga yavumirira n'abantu abakola ebikolwa ebitasaanidde ekyamazima n'olaba ng'omusajjawo mutegeevu era ategeera era atuukiridde ekyo n'okimwesigisa but bamaliriza ba disappointinze abantu. Kati abazadde abamu duli eri baatwalanga abaana ew'abasinga nga gye bakolera ebintu ebirala byonna nga mubitegedde abandaba. Ensangi zino osanga maama w'omuntu ng'atya okutuula n'omwana we okubaako kyamugamba oba ensonga yonna oba ensonga yonna kifuna bulungi nnyo. Kati mu mbeera bwetyo kiki nti ebintu bino bituuka essaana ebyapeninga ng'ate wayiseewo ekiseera kubanga omuzadde oba otidde. Nze nsuubira nti mumanye nti abaana bano agenda beza emyaka 15 emyaka 16 nga byamanya abimanyi nga byategedde abikoze ki abitegedde. So kitegeeza ki okubeera close n'omwana ono okunnyonnyola omwana ono na buli kimu ekiba kikyuse mu bulamu bwe n'ekigenda mu maaso kikuyambako okumanya amangu ebikolwa ebikyamu ebibeera bikoleddwa. Maama namuwulidde ng'agamba nti yamudda mwana yamutiisanga basikaali n'abalala n'ebirala naye mbabuulira ne waba mwana wa bulenzi kati abasajja baatabuse abasajja twatabuse mulaba bulijjo olinagamba nti omwana we mulenzi naye yamukoze ebikolwa ebitasaanidde omwana omulenzi
Chino tetuina tunulira bana babu wala wuka. Nini kusaidi abana balezi abasajja kati munange bajeye enjala. Sango omusajja ngatabuki deda n'omubuuza kati omwana omulenzi akusikiriza kwacho. Omwana wogo weza alira daradda. Okumono nera future chi chobera omuteeka mutwe era chi chobo ya gara kulenga akulachi. Ejo chyo kimaze okutushali ngobo ngobo mwana n'okono n'obulamu bwe bona. Oshabunyo. So Katonda ya ino kuma abana baffe naye abasajja. Chino chatu swaziza nyo. Chakubiri. Bamama. Temudamu kwete ilira mwana. Mwana wabanga weze miyako wako kuminebili. Wako kuminesoto. Wako kuminena. Olio ba mwana uwo. Aba mwana uwo. Techikugana. Kufuna angeli yunene yuna jotulamu na ye. Nomu nyonyola. Nomu burira. Nomu tegeza bulichimu. Buruomu ewa. Atuka ichisea anamanya. Ndi mama sobulo mugamba kino na kino aba abasajja sometimes atuko kokola ebintu asuka kutisa tisa nja kukola bwenti nja kukola bwenti nebirala namukanga kanga nebulu obera cross jali nga bakimubulirira konga akyali muto myaka 12 13 olyage no mutisa tisa oddamu okubulu tuzo omwana obote okubako byomugambo bumubuzo bomubuli nolengeranga embera zikola ki zichukamu. Na inge chintu echo msaje chia kozi. Baba ya chikola. Nga dara dara. Chaburabe nyo. Ila chamutawana nyo. Na ye. Ati abasajja ututuse. Tututunuli na wana babalabu. Na wana abalizi wana anga abazadi. Echintu chitabuse. Echintu chitabuse. Simanyi mioyo jambala abantu ni bakola ebintu bifanana ko ebintu. Simanyi bantu bibajira mitwe na alohuzo kole echintu bifanana ko ebintu. Chiraba. Kale, na enzese gamu shiti.